Abantu bebuuza ekinyonyi n'ente sitole ki? Gwe ekinyonyi kyagambye eki? Omusajja abadde nga aleeta ebintu nti ku stage naye abamu badde nga temubiwa attention. Mu concert yewedde yaleeta ente. Ente wagiraba? Ente twagiraba. Nga talinaamu na muguwa. Ffenna ne tugamba ente olaba eba etambula mu kkubo n'ebuukabuuka. Wano waliwo enduulu waleekaana eri ku stage mu bbanga. Yajja ku stage n'emalayo paka eri n'etuuka nga muddo wabeera n'eddayo. Nga tetiddeemu, tekozeemu wadde commotion, tekozeemu ki. Kubanga n'egenda. Logically speaking, tolina nte gy'osobola kuleeta from anywhere. N'ogiteeka mu bantu abangi ne sound n'ebitaala ebimyansa n'etakola violence. Eyo ye yasooka. Ngamba ente eyo wa. Tuba tuli awo ku lunaku lw'omukaaga nitulaba akayiibwa. Akaddugavu. Akaddugavu. Sikalabanga. Mu byaddala njagala gwogezese ng'akanyonyi konna. Kyali kinyonyi kyekyo gwe kyewalaba. Nalaba ka video nali nvudde nayo naye badde ngamba gwe kola test ewuwe waka wajja akanyonyi mu luggya obeerenga asembera kakola kati kabuuka ne kadduka kali akanyonyi ng'abantu bajja ne bagira ne bayitawo kabula babuuza musajja si mwangu tugamba bannange naye naye ate waliwo eyakuba oluyimba abayimbi balogo tobegattako olaba amaanyi nga g'abantu ng'ate n'omuntu gw'oyagala okukubalika okusiigibwa kw'ekisa kya Katonda n'obuleeta ebyo byonna byonna tebiyamba. So consider amaanyi ga Arsenal eyo, the invincible season eyo, the unbeaten. Kyagulanyi gaayina is very invincible nti bayita in all corners, they are using politicians nabo balumu obalaba sawa zino bampuga obalabye babedi baniko obalabye, they've used the media stations zinabba so zirabye zibabba so zirabye okitegeera, they've used the print media obalaba bonna, they've used the artists obalabye byonna, they've used the bloggers obalaba wonna, they've used each and everything, they've used the police, they've used the army, they've used the all defense mechanism and whatsoever to stop Kyagulanyi, to stop the guy. But the guy the guy has become a guy. Robert Kyagulanyi Ssentamu has become a guy. I don't know obas omusajja yavaawa Robert Kyagulanyi Ssentamu wavaawa mukwano ave yatubulire where did you come from, you man? Kati gravity kyali kimuluma awo ngalaba buli kimu akikoze ate sindi boom party. Sindi boom party naye yafuna beyafuna abali organic abayimbi abafunye organic ngenda bakubuulira maaso awo n'ababadde basonsekamu ne basonsekamu ngenda bakubuulira kakati ekyali kisinga okumuluma nti yalaba akubye music naye akyaganya okufuna one reception mu bantu eyaddala two akyaganya okubreakinga yalaba top 3 agituuseemu ate bazi yakalinako ne top 3 nakigamba amasiga yo gajira nti bala basajja baalumba babuilding ekintu kyabwe ng'essaawa zino Jose Camilo ateekayo concert without a song. Bebe Cool asobola oteekayo a concert without a song abantu ne bajja nga bali organic n'afuna sente ze ziri clean n'attract brand ye ne music we yattracting brands endala companies to come and partner with him. But it has taken years in the making. Ntugamba kibatwalidde obudde bakizimba ono yalowooza nti agenda kigwamu bugi era yensobi yali ku Eddie Kenzo. Eddie Kenzo at one time olwokuba yali amaze okuwangula BET Award. Nalowooza nti nno naye bano abasatu kati abasobola era ojjukira olutalo olwabeerangawo awo ng'olaba naye nga bano baggayi baalwana olutalo lwabwe olwa music essaawa zino lugenda baliikiriza forever abo abasatu without a doubt. So omusajja waffe tugenda okulaba omuntu yatogeya akubye cricket over gwe tabaye tusanyukirako ng'alina mu kusanyuka na breaking a down. Waliwo ebintu ebimu byetasobola kubeera ngu wewa psychologically you break down n'akaba maziga papa ekyo nekivaawo following ya 2023 abagenda okukola konsati yo olulimba lwemungambye simanyi. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nnyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula ttaka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotti ez'enjawulo. Enteketeke bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala. Ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula ssaako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 6 M oba 0705 4 9 3 9 3. Tufunde ku WhatsApp +9 7 3 6 8 5.
Nana Herbal Mouthwash lye dagale tufu yenaka kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamolu sayisayi obugayiza ruddalumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo kukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. Focus 360 the final channel kuoli. Of course every Tuesday tubera ne the juggernaut why nubarukeza omuzaji why nubarukeza simanchi kusesa simanchi kusesa tuli in focus with Frank and Andy ekizesa yageze mukosa ati nasange ebiyuma bibarriers nabikubisa round about. Buli jo gamba osanga omuntu nakola atya kasanga kusanga masanganze nkulisa cheweddira se ngo osanga mukivulu ekisaze nkulisa cheweddira wete olere mitayimbwa buli we nalaye ka video nga okimanyi nadusemu nerire wadusemu nerire nga nagwe mpa kati nanziriza ne tudoka we nadera ka video yako abantu ono edabala babuyu nzenga na Afrika ndambi ore songa tuine byafe ne Franka. Osa ya gamba sizi fire. Nga ne Franka sizi fire. Na sizi nga fire. Kata kati nyokolira. Na sizi nga fire. Zonda watu wala basho ya gravity. Zega na wa Franka ne sizi fire ye ne gamba. Ne tukirizo lugero lwa baganda. Ti asekera mu chikonde nga skido mugaga. Obo skido mugaga. Tosobola kaba osekera muno mukikonde baleme kukula abantu oseka because ogenda mu sente ne mufiriddwa kanange nabadde wendi sizi fire yo twagirabye enewe ebintu bije bitambudde nyongere bayiza tuba tosiwako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banafe ba real estate business mu gwanga Uganda basangibwa nansana enamba yesimu yo gikubeko poloti kuva miliyoni 10 ekyapa kijja kiri manyago. Paka yonayona. Nana habo mafuash. Yes. Na gamba basawo bakamwa. Bino betu gamba nti amanyo ganyenyera. Nti atewe ndia echo chaka kora yekati. Atewe nsenya. Tugamba obobo nobu rade nana ebu wonya. Chitufu. Negati echiriwo. Abasinga mu nsi si balwadde b'amanyi. Wabula balina okugakuuma. Nana era akuziyiza ebyo obutafuna ndwadde ezo. So todde onogamba bano balayika balangira muntu alina bulwadde ku manyo. Nawe kenyini ali eyo ng'oyagala protectinga gamyo, amanyogo, breath. Kozesa nana habo mouthwash ajja kuba asobola okuyamba. Asangibwa mu supermarkets, drug shops ne pharmacies zonna zonna mu ggwanga. Bakugamba tebakuguza kapa mu kutiya. N'okuba akalango n'omaliriza ng'olinga nta ngoli nakapa mukole kapa mukisawe then haji yasini kiza musomi wa doa yakugamba kwenga nezwe byenjawulo ojizo kweta gaji yasini kiza kusomere ku doa ndamsa jangi ngenda mtu alayo gerisoni kubanga abantu bagambye enteruli yajja ekinyonyi ekinyonyi sobolo kujira okukonsati yonga cha black ekinyonyi kati wobanga goli ne kinyonyi ekikulumba weta gaji yasini kiza kisinzira ekinyonyi oyinza okuba gowa kiyise awo nawo Franka ajja kutunyonyolawo. So what is in focus today? Yes, in focus muno watch nsoka nembuza kubalabi baffe abachano ya feno ne program ya feno focus 360 with Frank Ntambi in focus with Frank Ntambi Frank Ntambi bane mbabuza ako nyo akudamu okweyanjula amanya Frank Ntambi Wayne Balkeza the youngest East African professor the juggernaut the renegade the encyclopedia the connoisseur the man the myth later na bagamba become a legend like so one day like this I'll conquer zo msajja bojange mbala baswadde mbalagala nga kasa call making chalam black panther za question the answer the emperor Peter Mansa Musa tonaona bulungi nakulabye weto olola barriers omusajja bulijaga bakusanga mu round about yeah bieyo yonna byonna basa muno watch bane bakugamba anti
omulabi wa film toda mukwela likirira tuli transformation twaba kuzi tape twaba kuzi CDs VCD zani kale sawa zina abantu bonna omuntu ayine sim tuli kubonebwa technology tuli kubonebwa software munno wacha we sinzo kubelanga ye kansiza kubela ntino ya creating a platform we ayine sim gwa ina smart tv nawe alabida ku computer ba laptop ku www.munnowatch.com subscribing na fe jibere mitwale 3 joka joke ya Uganda buli mwezi kitegezo spending no suru 10 lokaloka olunaku atekati abantu data kati ba mugonza wade mu Uganda chali very expensive ne baliwo engeri tumugonza gonza amukko tachali challenge ya manyi so you just have to spend 1k per day kumunno watch that is 30k per month obirengo laba films enjogerere ezaba vjs bonno awatali kwesosola mwade nombo nabonna tubalina atenga tukole change awu londi film buli webere mpya abona bonna bazikola gwe nolondam then the films gani gwe nolaba then the films enkadde bazileta ne tuzambaze ekifananya ekipya 4k ne oba yali ya 92 ne film yakubula kwira na foto gama tibanyagala bankolere kano mu vijje bwati ne abiranga bachikola ye munno watch abo kubiri nabaganda nga bayita ba bwin bet Uganda bwin bet Uganda beba kafulumu odds enunji ezemizanyo jonna munsi joyagala okubiranga osibako omupira abanyumira omupira abanyumira rugby abanyumira basketball abanyumira tena abanyumira buli kimu chonna chonna bwin bet Uganda jembera odi kwezili nunji odi kadabu abana Uganda twafunye kasente kuba Uganda Cranes nambo lebera sho waliwo omuntu yawangudde obukade wabadde chinana I think yesterday kumpira gwa Uganda Cranes era abantu nabagamba Uganda Cranes egenda kuberanga kuba odi yabadde nunya abantu bawangudde so mubelenga musiba ne bwin bet Uganda kumukutu gwawe www.bwinbet.ug nechyo okulala nti obo wangudde sente zote tusala musolo nga wozi wangudde wozifuna tulina nekyenjalo kituyita live in play omupiira ne oba ogusanze mu nsambu nti Uganda eridinga emu zero osobola okusibako n'ogamba Uganda erigenda okuddamu okuteeba ggoolo ey'okubiri era mu 97 ng'ekuba obeera olidde sente zo butereevu nnyo be baganda baffe aba bwin bet Uganda registration nyangu nnyo ne namba y'essimu oba ogitaddemu how you deposit money and how you receive after a win byangu nnyo ye bwin bet Uganda n'asembereyo ddala hajati waffe omulungi ennyo Aisha Furniture asangi wawali banda awawe banda yakafulu obiranga amazo kuzimba nyumba yo ngononyeza mu furniture teweta wanya kugenda bwerwa gwanga kukola ki Aisha Furniture biba kafulu basangibwao abamenye chikubo cha izita nabisunsa eche chigenda kwa guru ech but the opposite yes wali Aisha Furniture na watu bakuguza kapa mukutia ndero mulabanga mpitao nga nsigengere jenve mukono ya kwagala kwetaga mukko ajati tujagenda ajati tulave china bachigenda mumaso kale what do we have in focus today with Frank and what we have in focus onako lwa lero ndozera ekiri ku mimwa gya abantu imwana mulenzo ono mulabo ono wabuyu Garrison aye wabuyu Garrison. Naye wali okozeeko press conference nga ya myaka ng'ebiri emabega. Ekintu nekikutuukako ebifaananyi ne balowooza baabikubye after the show. Okitegedde. Garrison wabuyu ngenda kubeera mbatu naliyo. Waliyo. Ovanga ku muntu eyaliyo yenze kati njala nkunyumiza ekyaliwo n'ekyokubiri mu breadth eyamaanyi what next for him and people like him because ngenda kusomera akaganda k'abantu one abakolera gavumenti ya Mwami Museveni abateekebwamu ssente okubeera nti nno bakkakkanya basuula struggle ekibiina kya NUP n'omukulembeze wakyo si basuula banafuya kuba tebasobola gisuula naye ngamba the impression is ntibasobola nti bagendayo ne bagamba ffe tujja kisobola that is the impression but the reality is different because reality mwajira byo nakola olwaki olw'omukaaga kati ngenda kubeera nkutwalayo nti abantu ab'enjawulo mu art ababeera abaweebwa ssente okubeera nga bakuba ekintu kya side yene ekibalakidde kati amasanyalaze agakutemu n'agawulira ekintu ekyo kikubya abantu Franka ngenda kuwa listi ngenda bakuwa so awo tuli in focus oyo wabuyu era nga tukyali mu buufu bwe bumu waliwo neeno mu boogera abamu bali bayita ba motivational speakers nabeera abaweebwa ssente okubeera nga bakuba ekintu abantu nakapa mu kutiya weebale nnyo babeere nga bakuba ekintu era
nina mukwano gwo tomwegana wamuulirizanga twakirizanga wamuulirizanga ntitocha mpa mikwano wamuulirizanga kuva 2009 ngali ka kabozi ku 2 bombi nno wabawulirizanga anko Franco ni anko basajja abasajja wa basajja wa tabalaba abunabira abasajja bo cheba jukirako soko lidekedo ate naba bali naye bagambo basisimuka ndirunda emamba mopipa Naye wanaye. Zijukira. Kakati yabo. Bombi nga webali. Nalimba uli. Muna Uganda chata aba uliriza. Simanyi. Bali kaba. Teza naye bali bakwano bo. Gwe bakwano bo nnyo. Era nozuulira bubiga besa weba togamba Atabala bali. Aba okose bakoma tukundi saba sajja benda mugongo naye. Kati yabo kunoko lokubiri. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wafuna ebizibu bye yafuna ne Uganda Police ate bali eri nga bali mu kukinagguka bali mukubira nga bakisaagiramu China Town Bullets ebyo oline mulaba yatudde wansi naye bannaayi byonna nyinda kubira nkuleetera ebizibu ebyatuka ku baami abo okufuuka kye bali bye bakola nyinda byogera ne buli abantu babimanyi oredde naye what happened bachi bali we batyo bambi era njabanga abasajja mivule bamitanga president wa abantu musajja nga yogala leo laba katinga yenge nfufu mu garage nga yenga chagulanyi chagulanyi tomulumba nga chagulanyi toyimiride wano ngenda sabira we salo lwalo ngegenda wa Robert Kyagulanyi Center pana abantu amwa basonywe ayego kusonywa pana aya basonywe pana abasajja we walala we dogo kutunulako walala onako olwajjo sakulabye sakulabye nambole nga tukuba goro bbiri ku bwereere ttiimu yaffe bawagikoowa nga wagira kimu Arsenal nga otugamba ntolina patriotism ate wagirabye saalabye naye nze niyo kizibu kyange nze sibeera mu bantu bangi ebintu byonna nga birimu abantu abangi era we nakulaba ku sho niŋŋamba yeno sho yennyini gye nandibaddeko nze sibeera nina fobia y'abantu abangi kituufu kati ŋŋenda kubeera nkubuulira emikisa gya ttiimu ya Uganda ey'omupiira Uganda Cranes egyogenda mu World Cup n'egyogenda mu African Cup because we are playing qualifiers concurrently ngeri emu oba endala so tugenda kuba tutunulayo abantu njagala leero bakitegeere nti ate mu byensinga okumanya ennyo ate football is my passion nkira okuva edda etwatandikanga ŋŋamba nkwe sports show nakikugamba nga naye ate buno obuvunaanyizibwa nabwo ate nga nina okubanga mbwetikka naye wabeerawo situations ezo naddala nga byaggwanga bitutwala mu maaso mba nsobola okubijjayo nembeera nga mbitemeratemera abantu semwetugenda okuyita wetugenda okuyita ezo satu zokka wetugenda okukoma ku luno zigenda kubeera ŋŋumumu kale tutandikire wa tutandikire ku Gerison Gerison Wabuyu obi teyali obi yatwali mu gundi yeemu bakiyita bata metropolitan because obago walina fefe bosi fefe naye tusali naye naye tewali naye okay nze nali ne ba musuuza nali ne ba Nati Nathani nali ne ba Pia Pounds nali ne ba Fie abawe batyo tetwali nabo okay yega cold Kampala mukulu waabe ye wasomera Wabuyu nga vaali ewaabwe wa eno gye yasomera scrap gyagamba Kiwunya nakulabye omuwe mutyo nakulabye nayamba bakuli biki ebyo bakuli ebi bitundu ndoza ebirinanye waawo kasubi so mwana weyo so mwana wattu ku lunaku olw'omukaaga finally abaganda bagamba kyosiga kyokungula kyokungula olunaku olw'omukaaga omusajja omu ku badde basinga okusiga ensigo ey'obukyayi yagikunguddemukko yafunyeko ku sampolo lwaki Wabuyu Gerison sikwogera bubi naye kariya ye agizimbidde nnyo okwotinga entalo okuwakula entalo ku bantu okubeera ng'ayisaawo ekikye nja kujjukizaamukko nti Gerison Wabuyu ekimuleeta mu maaso gaffe n'okubeera nga tumuwuliriza kubanga ajja it wasn't nti nno talanta ye yali ensukkulumu musajja yali akasuka ekigambo nze nja kukugamba kuwalombezaaya nja kukugamba bwe nti mu 2023 baŋŋonnomolako ekitiibwa mu awards eza hip hop kibaita media personality of the year mu mwaka ogwo tewaliwo genre ya music gye nsobola ku analyzinga na kudissectinga nga hip hop rap music kati we nkugamba nti nno
ekito neche kyali kya kibogwe nnyo boba hip hop abamugana kyenkugamba kuba hip hop is a culture no nga ulaba reggae kati ngo yakalo kumanya obuzibwo buli mu reggae gezawe ku byeregere goyo ugende bashaka mayanjo mugambe muzeye wulirizamu wataka menye baini muri mu generalize music nga you cannot compromise its quality ye hip hop and rap music nafe tuyine nono yaffe era omukuru ajja nakuba rap za kuba and rap and hip hop as a genre byawukana nagamba abantu ntu what Wizzo does is rapping but he's not a hip hop artist you can rap mu genres endala because the opposite of rapping can be singing so we have singers we have rappers kakati ba rappers tuina bangi nnyo ninga bakuba kidandali they are very many fo che tuita ruga flow Luga flow luga means language sina luganda it means language era abachi moldinga into luga flow they gave an impression that luga flow is flowing in luganda ngo rapinga nedda luga is a swahili word which means language but eyo ngo vuddeyo made nkugamba nti yafe mu hip hop culture omusajjo yajja mu hip hop ne tumugoba because if yafe no tuina betugoberera one wobere ole solo yimba ngo luyimba you might not leave the culture nti chikusonywa banja bata living a culture ya hip hop newe tugamba project oluyimba a song tutandika okurute matema one storytelling two poetry 3 delivery 4 flow 5 rhyme scheme okitegeera ebinoge nangu obiba nogamba now this is a hip hop song qualifying storytelling master wayo GNL babaruku Jimunola M's kale Jimunola kabaka ba punchlines Jimunola ako ba punchlines kati yewe nabona nabibera munti ani kabaka ba punchline tiyono ono kubako wewe kwata obo kitegeera intricate and diversity lines inti ruyonga obo kitegeera bakeko ba big thrill banavio ti bro omuntu kidom sajjo okuvera asenneli said we bale nyuba remix the dawn may his soul rest in peace big mouth big aha ba wali mama no mulali afamule kwa bamule kwa abenganda clan ne rakim man itwa kuba music wa okitegedde kati gwe hip hop at least wase ibanga lwa mala kwa mulekwa kwa ya afane rakim na afa mulekwa gumanye ya afa rakim bade sima rakim ya mala na afa na cancer na afa so abenganda clan ne gwao kati gwe chirungi nyogwe ntude nawe gwe dissectinga nawe radio je mwaliko hot 100 mwabasinga opopularizinga hip hop music mugwange lya Uganda true zinagalo mbuli zengo otulude mu kamera ngo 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 utaka tonda luimba chola gravity de mwaku pamwe zaba kubolimba lomo lwa wina nalote mwaluko nalote twaluko obo chitegede nenge yo radio chokanga radio yali ya hip hop 90% hip hop and some R&B omutono kwa bitira kutambulida wa R&B na hip hop bitambulida wa webali na ye chegambe echo chonacho ngenda kubulira fact lero ngenda kubera deep very deep okuba analyzing lyo musajja eyerimbika mu kintu cho kuyimba ngechitone kitono nga chiyaino okuba nacho mu bulamu kukakana na kubira na mpisa chatakola na wakulantalo obana ye yatondayo January tosobola kukirizwa kutondawo chicho you cannot reinvent wiwe tambula nenga atabantu bagamba chala because abantu yabagamba nga tize nkuba chi hip hop era mbadde ntandu kano kulukira luka ndi professor netayeno nagenda kujisiba nagenda kusomesa era ngenda kuimba nti kuno sikulumba somera mu bafala Oh zaje tosola kozi sa mugogwe nje wa manje asanga mugogogo yeto bide na gukubisa kapakati yatugambi kapakati omanyo muyi kapakati mumanyo yimbi akayimba na gamba kulokulo mukaga chiro sa muenda nga shewed amaruza I will never be a winner kapakati oyo na yaina unfinished business ne wabuyu yamuvuma yamugamba olinga bucket bucket yojitegedde sibe bayimba center mbo kapakati ya gamba bali wa msawa kapakati bwa vita mga olenge nyama live nacho kubawo kati bade nkudiza mukasera ako yes mukasera ako entry point ya wabuyu wejira mu 2011 tuvudde mu kusoma high school tamaliza makagwe mu 2010 najja wajja omuntu at a time yali akwatiride hip hop music wa Uganda yali GNL Zamba without a doubt wabuyu Caesar yes wabuyu mukwagala okuyitawo
nagamba kankwato musajja ono from nowhere natandika okukola personal attacks eri omusajja fe mu hip hop emu ku bintu ebibaddenga mu banga ne banga kikintu kya beef kikintu kya rivalry era byebaleeta byebyakuza hip hop mu ggwanga lya America nayita ku generals ezaaliwo togera mu 1990 was NWE niggas with attitude togera kuba Dr. Dre togera kuba S Cube togera kuba Snoop baze Westside East Side eri nga waliyo ba KRS One waliyo ba Rakim waliyo ba Ghostface Killah tuyingira wano olutalo lwa Biggie ne Pac East Coast versus West Coast New York versus California oba LA awo beef ku beef nebetwala ngenyimba zifuna gundi because tokability ebeerawo mulimu kwepinga nebafa abayimbi abaddakawo nebayiga nti beef teina beera personal eina beera liriko ebeera liriko kale bajjayo emundu nebeekuba kugamba tutandika ffe abamu batandika okubiyigamu abayimbi abaaliwo ngenda kikulukira kuwabuya ensobi zazaakola banne abagenda bazidibya olutalo olwaddako mu ggwanga lya America lwali mu hip hop lwali lwa New York mu New York nga bagamba nti Biggie amaze okubanga attibwa ani agenda okubeera nga King of New York nga waliwo omusajja ali amuyita Jay-Z naye eri mu New York kati nga bagala kumanya who is the King of New York after the demise of Biggie. That is the East Coast Jay-Z n'abalya ne beetwala naye bwe bagendanga mu studio nazi nakuba olumba libayita Ether it is considered as the greatest beef song of all time yakuba Jay-Z n'amuteeka wali naye luyimba yes Ether hit them up anti no Ether lwali verevere liriko nga olwa Tupac yafuna abantu nga 10 abalujjamu yafuna ekyalo kiramba nga bajja buli omwakasukira Biggie biki naye Ether yali musajja omu Nazi n'alukuba na then Jay-Z n'akuba ziteeka over naki era mu 2001 nibakola reconciliation nibakola n'olulimi bali bayita Black Republican nga lwabwe ne babeera nga baddiŋŋana mu ngeri emu oba endala kati wano mu ggwanga erya Uganda badde nkugamba nti Wabuyu alumba General Zamba but one amulumba tebali mu genera y'emu oba kitegeera alumba agenda personal oba kitegeera naye nga womanya ensi yaffe si na Uganda yokka ensi eyagala nnyo controversies era ebyaddala batandika okumuwa attention olengera nti akitegeera nti ekitone kyange ekitone sigira genda musajja lirikali ba for ba merenga mukuba kangende fo slurs ne ziriki eziri personal na neeripa ku musajja nga etik eri ku ada mbere lyente namukamula myaka jalinyanga mukaga nga ali ku GNL okitegeera namukuba nafuna attention yammwe abamawulire ne mutandika okubeera nga mugamba n'ekisajja kyo ewa wawulidde kugamba n'atundira tabloids n'akolera radios gundi biki byonna byonna tv nezifuna kye zitundirako ngeno wayisayo ennyimba ze ennyimba ze yayisangawo nakati essaawa zino nebyamuviriddemu obuzibu tezatestinga budde nti akuba oluyimba ng'akimanyi lwakumpisa mu kiro wali ennyimba ze bayita Friday Night Lights songs ojukira Friday Night Light yali awo ku bagitata University College yali awo Makerere YMCA ya basketball Friday Night Light so zijukira kakati ne nyimba z'abantu baffe abamu za kutuisa mu weekend nga atandika nakati nga atandika te yali mubi ati njagala mbuli nyimba bbiri kale sitayita mu kiro amewina aha olwokubiri walombezaya olwambeza yasirulwe sinjagala ekintu nga kikye original composition ne wiina era the hook eya King Saha ye making oluyimba olwo kati ennyimba ezaddako zonna si mu bubi zikalindi art critique era bayimbi bangi abali mu kategori eyiye abakuba ennyimba ezituyisa mu weekend olutuka ku mande alina okuddayo mu studio nayiye ekirala kati nozowulira broken English. Oba okitegeera zibijanjalo zaani zibayita ennyimba ezikuyisa mu weekend naku ssatu nga mande we lutuka kubuuza ekirala kyekiddako bagnl zamba ne barapaz abalala nga bakuba oluyimba lumu nti katugambe sitore ya Luka ekikufuula omusajja bubeera buvunaanyizibwa ekikufuula omusajja musajja yagamba nti yagamba omusajja omukyala wo omukuba empikuluba oluusi n'osamba nasooka kulowooza munoza nero wa bbuba
zanere omusaala watabeeranga ko soba ekyokuba mukazi we kyemulinyanga kibaaba nsasira mukazi wafe abalaba teyayimba teyayimba mukyala neighbor buli kira abakaaba kubanga ba apa mukubanga eyabba empikulu ba olusu mwami nasamba okitegeera like the guy is rhyming but he's telling a story of someone alina domestic obo kitegeera nti oluyimba lwa omusajja for domestic violence oluyimba luka for AIDS eradication oluyimba koikoi olwa ghetto gy'ovudde oluyimba story ya ani ani yali amanyi obo kitegeera nti n'essaawa zino n'owolukuba omuntu luli heartfelt lumugenda kuki ku mutima kati n'otunuli ezamunnaffe ngaazemuyisabuyisa mutima weekend so n'atukubamu kikankane naye kikankane nga just check kirabu n'essaawa zino nawe okikuba era kikankana era abaana bakankanya oba okitegeera kati ye buli guni bapate gowas ensi wekuba bulo ku bulamu bwa Kampala nga webuli nawe giwe punch n'atukubira endro ya bread and butter yes bread and butter tubasikisa patapata nga makeba ngatuza bata bread and butter oba okitegeera kati gayi n'agamba kanekwate ku musajja ono nafuna that attention General Zamba was scambwat nagenda gye yagenda for another journey mu bulamu bwe avoid neberawo ya hip hop mugwange za Uganda weyajja because abalala bebalekawo mu game tiba continue wingira kungira ujukira kasera hip hop nga number 1 general mu Uganda munu jajja munu jadda di munu jina ajja 2012 ne munji naye hip hop as a culture atuka naye na deviating amuko nadda mu kidandali and I'm not faulting tokudda mu kidandali kifu oba kibi because it was making money for whoever that attempted it yes munji made money gravity made what made money yeah iranze gravity mutwalanga artist abaddewo akoze buli kimu nafuna ne sente nakola ne byaki ne byakoze obo kitegeera but wenzile ku art Zamba wavao omusajja jukira nakugambye nti iyo muziki gwe tegusobola kweyimiriranga gwo kuteringa story the artists ngakuba music ne yeyogerera nga wogamba nti mubagagga bagamba money talks tebogera era olaba nga omuntu nga gamba nti mugagga nga ayogera nnyo taba mugagga bano badoni gundi bamwe si bagagga mubagagga money talks olopo ide konga njogera fa bagagga badala abagagga abensibo abagagga bebigambo oba abanze nani ndi wa kigambo ndi njya ku kigambo gundi yagamba jimnola mpanchira ikabaka pancha ni yagamba nti njya ku kigambo nga prostitute kubala okitegeera okitegeera kitegeera njya ku kigambo nga malaya kubala andi yewe malaya njya ku kigambo kada abamanya kigambo the hidden okitegeera kakati Zamba wavao omusajja ono eno nga bamubote mu hip hop as a culture wadiyala aloza ali adiyayo nenga tewali natandika kwekwata kubano abali mu genre eno jitwaka zake kidanali wa mu luzungu pop culture era ogenda okulaba nga entalo atandise zuwena atandise bebe waliwo yalumba ku kamiliyoni waliwo yalumba kwanabatandika kawo bonna bonna webale naye nga walumba Zanero for example nti an artist omunene ng'enkyafulumizawo oluyimba oba kitegeera wabagenda kukola concert nga mu wiiki afunayo olutalo lweyekwatako nga lumuyisaawo because yali ategedde amaanyi ga media nti media yo kyeyagala eyagala controversy kakati ekyo nekimukola ki nekimubeeramu now wakola concert ya 2022 eno gyakabira ka maziga gano eyo yali ya chimpozi yali ya kwepicha kwepicha yesembi eyo eyo yali ya kyebijanjaro enyama sira nyama eri megumba yana nenda yali ya bijanjaro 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 nga wadda biya biri mu ebiri yali ya nyama sira banga nyama eri mugumba buchanza okay yali ya eno kwakabira one omaita mpeyinga attention to details kankubuze gwe wabuyu okubye concert ye nyama abantu abalabanga twabala ntugamba nti banji quote in quote eri successful waite naku sat nokola press conference nokaba what does it show was that before the press conference or before the it concert was after the concert he cried after the concert mabanja gali ga mususeko webali ekisooka kiri related to that nti wabuyu concert size zero gogo zibaddenga financially teziyuldinga anything yeah to, what has been going around osombo gula geto gula webityo nagula
nasomba to keep up an image egenda okumukolera sente e walala yeah. up country narudda wawo naona mm. kati shegenda okugwa mm. omusajja ange byaddala teri kintu munsi banaye kimenya kuberanga gwe mu mutima gwo in bachita hearts of hearts mm. osimanyi kyoli ko kiri plastic tekiri organic mm. oba kitegeera abantu balowooza nti okubye ekintu naye mulinga okimanyi tokubye in fact you've incurred other losses Yeah. Aba bangamba kakodyo kabayimbi ako bakakozesa nnyo okugulawo mm-hmm. concert eno wekola ba promoter ba country mm-hmm. ne bajjo okubookinga bw extra then in the end ne bafuna musse tichukola kubayimbi bonna for example nja kubuuza Winnie Nwaji yasomba baliwa kuba Winnie Nwaji yakasinga kuba cricket overall ne wuma mm. oba kitegeera kati gravity kyali kimuluma awo mm. ngalabu kimwa kikoze ate sindi boom party sindi boom party ne yafuna abayafuna abali organic Mm. Abayimbi abafunye okani kingenda bakubulira maaso awo mm. n'ababadde basonseka mu ne basonseka mu ngenda bakubulira mm. kakati ekyali kisinga okumuluma nti yalaba akubye music mm? naye akyaganya okufuna one reception mu bantu eyaddala mm. two akyaganya okubreakinga yalaba top 3 agituseemu ate bazi yakalinako ne top 3 nakigamba masiga yogajira mm. ndi balabasajja balumba babuilding ekintu kyabwe ngesawa zino Jose Camilo ateka yo concert without a song mm. bebe kula so teka yo a concert without a song abantu ne bajjanga bali organic nafuna sendeze zili clean mm. na attract brand ye ne mm. music we ya attracting brands and other companies to come and partner with him but now, it has taken years in the making aha ntuga mm. bachiba twalido budde mm. bachizimba mm. ono yalooza nti agenda chigwa mubwe era yensobi yali ku Eddie Kenzo Mm. Eddie Kenzo at one time olokuba yali amaze okuwangula BET Award. Mm. Nalowooza nti nno naye bano abasatu kati abasobola. Era ojjukira olutalo olwabeerangawo awo ng'olaba mm. naye nga bano bagayi baalwana olutalo lwabwe olwa music essaawa zino lugenda balikiriza forever. Mm. Aba abasatu mm. without a doubt. So musajja waffe tugenda okulaba omuntu yatogera akubye cricket over gutawe tusanyukirako nga alinamu kusanyuka na breaking it down. Mm. Waliwo ebintu ebimu byetasobola kubeera ng'owewa psychologically. You break down nakaba maziga mm. papa echo nechivao following year 2023 abage nokola concert yero lulimba le mungambe simonyi chanzali bwa sirabanga nyamere mugomba mu concert in the build up olimba lwali ruwedde ko rede ngatosola kubanga luleta abantu but because he mastered the art of controversy he mastered what the media wants and what the media sells olutala at a time yalugula ku an upcoming blogger at a time who was little known mm. yeah, called Frank Antambi mm. who is seated here. Mm. Obo chitegeera. The confrontation we had at Radio Simba yeah, mm. ne njongera mu amaanyi because nagera ne mpawabira na biki media ne funa attention. Mm. Kumbe nali simanyi nti nkolera musajja assist. Mm. When I pulled up. Wamoro lutalo twali fedda ku meza. Twali fedda waliwo. So kyonyumya ko chitegeera. Inze opportunity eyo nti nali sali mwa sali na linyanga sawa zino lye nina but I was coming up in the trenches wali ole kuzina ike maiswa iko yes nibi nali nkole mpola mpola ne nali wabusagwa kubanga tayali sali funya attention ye kwagala kunkuba ne era nalina we nali obo kitegeera najja ku attack me nenjagala nyongere ensongezo mu bwinza no musango nengu tekayo ne manya later someone called me na ngamba Ntambi you are going to do an ozil to Adebayo an assist to Adebayo ngamba how nambulira and I withdrew kubana nge bampita ko ku police we bali ne tubi mama chi amaz ekyo otalo binamana no bimana ronaldo laba walulimu when nagamba nti me nzikakkanye because nali nsobola okulwa eripako singa nali njagala linnya mu mbeera eyo naye nze njagala nnyo emirimu gyange gimbeere mu maaso nze mbeere emabega kyekintadde saba zino wendi awatono kuba nagamba I came one day I'll conquer I haven't even conquered oba kitegedde but you are heading there yes but mpola sina kimpapya bagravity bo bapapa they want to conquer nga tebanaba kuteeka mu they haven't invested what the guys who have conquered put in kati when I withdrew white naku tano nakola press conference awe rugogo and do you know what he did he discussed me for 20 minutes and ku tv zonna they were discussing that gravity awone nze blogger Frank Antambi gravity agambe amvile nenga yasobola kogeda ku show bane muje nino luimbo rulunji lugenda kola wetu titi yabikola nabera kunze because he knew nti amauli ligugagala chigagala chino
oba kitegeera kyo negendayo ebyaliyo sagala bigenda munyo kubanga tuse naagamba nti munaye lugoga eyo gima nicho yogedde kyenyine nyinyi nti ogikoleramu byogikoleddemu no selling ewalala now ogibaliramu mu 2024 ono gwali mwezi gwali gwakuna oba gwakusatu if I'm not mistaken out of nowhere omusajja natandika olutalo oluli personal ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu akatiba keke kamu wakulu olutalo ku muntu okole concert before concert otoluyimba oluyimba lutambule because ogena kubera otambulira ko bakubuza kubino nga oyisawo bakutambulira kwino oyisawo atandika olutalo oluli personal with Bobby Wine out of the blue nakwata material nagenda namuyiwa ku property y'omuntu nagamba ayagala ko dwaliro njagala ko dwaliro edwaliro nelifuka edwaliro omusajja navuma Kyagulanyi omusajja naisigali mu Kyagulanyi Kyagulanyi ngali lya series Kyagulanyi would have done anything is it the same yakola oluyimba ne balujayo and that was the period asoka nakula oluyimba ne mudra bali baluyita batya kwa zina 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 chiwani chiwani wali wakubiri asoka nakula ola mudra nirugana batrace ni bagano do embracing abali yao nakola mu chiwani olo ne baluwanula ne lukuba kutaka okitegeera nasigala ngazzayo olutalo ne lumulemerera olw'eddwaliro okitegeera nagenda twatulaba nga akoze eki awanise ekivvulu naye mu kukola entalo zino yeerabira nti avaayo anuubuddwa okunuubulwa kwe ayinza okuba takulabirawo ye nga ffe tukulabirawo naye ffe abalengerera ewala kasita yatandika okwataakinga Robert Kyagulanyi Ssentamu nagwe nagamba nemugamba olaba muno ziri ntalo abadde nga aziwangula naafuna abantu ku show ze naki naye wano ng'ayagala okugezesa amaanyi ategeke concert e Kampala wano nagwe nagamba bandi awo wiki bbiri ng'ataddeyo oli nemukubira essimu nemugamba bannange omusajja yenyininyini yeeguliddwa omuguwa ku dduuka agenda gweyimbamu yeetuge artistically nga tewali amukutteko kubanga nze njagala onzijukizeeyo anytime Robert Kyagulanyi Ssentamu we yamuddamu eyo kodi yaabo abasatu bwe ba tebakwagala nga tebaagala kusuulira tawulo tebakuddamu gwe weetuga wenyininyini kakodyo kabyo big filia yes. Era olaba bakuzeemu baba kuyambi omanya nti olina relevance probably batakulagambu toyina kiddako toyina bakuleka omusajja ne bamuleka naateekayo kati mu build up wano nga sheyengedde bula wiki ssatu naagamba omanyi kanziremu gumu one last time nasinziira labeera waagwa asinziira atya nati nasinziira nti nyira kulumba era naalumba kintu kyekimu alumba Robert Kyagulanyi Ssentamu alumba mutoba Robert Kyagulanyi Ssentamu Mickey Wine. Mickey Wine. For Mickey Wine and him it is understandable because they had a date nga basharing a date kosa tegere ku date yemu so exchanges zino zaali tezikola ki tezeewalika naye obuzibu obuliwo nti byakyukamu nti woyogera Mickey Wine gwe gravity oyinza obuteewala kwogera ku linnya Robert Kyagulanyi Ssentamu era maneno gana nti mu exchange ne Mickey Wine it involved the whole family bakyagulanyi basobola abo like tulagala kuteeka michi we bityo naye buli woyogera erinnya buli wolengeza Robert Kyagulanyi Ssentamu ne famire ye oyina abantu b'okosa oyinza olowooza okosa Kyagulanyi Kyagulanyi nga ye toyina ene bakiyita batya toyina ene importance oba kitegeera not everyone who attacks Kyagulanyi that Kyagulanyi cares he cares less era obeera oyomba wekaweka so when you attack Kyagulanyi sawa zino kino nyagala nkiba buli alumba Kyagulanyi sawa zino tolumba Kyagulanyi he doesn't care oba kitegeera because for him his eyes are on the trophy he knows the trophy not you naye oyina abantu abalala bana abawagira Kyagulanyi bobeero wesiikuulira kati that's what happened mu kulumba bye yalumba wano yeekosezaamu bana abantu jukira oyina okumanya obeera ng'oli artist zaneru akuba kati gw'okuyimba bakuwummulamu naye wayimbira ebiseera ebyo mwateekeranga sho ng'omanya oyimbira abakyala abakyala yali tagetiyo era ng'omanya mu nnyimba zange nja kuteekamu ebibawaana nja kukola ki nze nga artist ngenda kwebranding bweti nkole enviri bweziti ebibakuba byebino ngende mu gym nkole omubiri yo target audience gy'okola ki gy'oyimbira wabuyu target audience ye yeeriwa yeyomuntu ono ndi muvuzi wa booda ndi mukozi wa mukatale ndi mufuna mpola webityo bebo target audience ye
abamuka bali bantu bategevu nedda si kya butegevu da butali butegevu but njogera bana abantu tya sokwa music waje atuka mpadali mbera mwa abantu abo waliwo nanyini mudala bali watambuze mmere bali wavuga yebaguze the argument isn't about ntitebategere the argument isn't about zingamba the target nti people who can afford 5k 10,000 nti who can come and do ordinary person ordinary Ugandan ordinary Ugandan be balinganga ba target baba sokela ku primary. Now with those ordinary Ugandans, don't say primarily, there is target. Yes. Only. Okay. Now, if it is his targeting abibantu we batyabaga mu soul target. Sagaroga bekombu kitundu tulu. Soul. Soul. Depending on the music. Yes. Kakati abo wabanga ba targeting. Oyina okumanya the behaviors fitwa tusema sociology and psychology of art and the audience. Oyina okumanya the behaviors ezabantu bogenda okuyimbira baloza batya bagala chi bagala bichi bichi bibanyiza. You have to know. Kati nga art student and graduate you twali manya no manya eranze kasanza jabuli njira jo negendeze buli YouTube kwentula channel nina okumanya gwentula naye agenda okumbuza alowooza atya ategeera atya bichi byayagala nenkula content what is the target audience of this then platform. Target audience ya platform nenjimanya target audience onsange wazanirunga manyinti abantu abatulaba bagala nsonge ezili much more serious and deeper that's how I will compose myself on set I'll come putting on donning on my tie and my long sleeved shirt ochitegira so fitubi manya kati yete ya manya nti oluba Robert Kyagulanyi Ssentamu bana abantu bo targeting ate ku Robert Kyagulanyi Ssentamu he is their hero. He's their father. He's their hope. Role model. He's their role model. He's their everything. Kakati amasanyazo boga kutemu bote. Either mvuta manyo ba mukumanya. Kati watu naga kuatamu negamu ba. Negamu kasukeri. And they are not ready to receive another hero. Yet. And yet. Oriye wabwe. Olaba yavako wageto president. Yes. Wachiri bale mwokuza. Webali. Nibagamba wabata taliyo. Webali. Wajika tuwewe without a president. Katuwele wo. Ifenafe tumosembelele wali. Tuwe mwini yavageto kwa vude. Tugetu musupporting wali kukozi jariko. Ya sabazi wachizibu nye abanto kule mbeze nye chapugeto president na bichi. Katiba imita president. Our president. Na oba sembede because one abazibu damaso. Yes we can. Gundi chiyakuru Obama mu 2008, 2007 campaign, tugenda mu 2008 okonda mu December. Nagamba all the black Americans, banange yes we can. Nafe tusobolanga abaddugavu. At the very first time, America nefuna ku president yalichi, yali omuddugavu. Ne wano Robert Kyagulanyi Ssentamu, mali kugamba bana abaana, fe, abantu ababulijjo. Bano abagetu nachi banange tusobola. Era ogenda okulaba nti n'essomero libateereddewo awo NUP mujje mubeere nga musoma ebintu bino baleme kubalimbanga nnyo nzunguzungu na biki omuntu ajja kwekweka mu luzungu abe obukadde bitaano relevant examples wakola ceasefire kyanze kuwa relevant example so in short you never ceasefire ogwo musajja baguzanya ne gufloppinga so I will never ceasefire so musajja waffe nakwata muki masanyalaze negamu kasukeri. On the contrary, nga maliriza wabuyu nyingira abalala bali mu kategori ye. Nti waliwo kino ekibadde kitambula. Okuva mu 2017, Robert Kyagulanyi Ssentamu wajja mu byobufuzi ebyokuvuganya bino mu by election ye Kyaddondo. Then a year later, in fact 9 months later, 2018, People Power Movement n'esitula enkundi. And what you bayita mu luzungu nti de facto Robert Kyagulanyi Ssentamu na becoming a de facto face of opposition ngate wachali wokiza yali yakava mu kalu ka 2016 yali badde abantu bamukubira na ka de time time up boss nge banga lichakola chi lichali lichaliyo Robert Kyagulanyi Ssentamu na afuka face just 1 year into the deep waters of politics kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu kuli nyama zao one yabatabula byali yavuganya. Because nakugambako waliwo kye bayita olujjuliro oba table dining table of the haves and have nots gira labe siriko erikuno kumuno the haves and have nots kati Robert Kyagulanyi Ssentamu is a have not to them bobe ba haves ababirina abalina okusalawo baana abalina okujja ku lujjuliro Robert Kyagulanyi Ssentamu tebamulowooza nako kireeta olutalo lw'omuteeketeeke webale
Na yono azia avude wa. Avude wa. Tuwa teka teka daba ntu wafemulai ni. Balimulai ni. Balimulai ni. Ebindu yoku vukala ini ino vya atavula koneni arembu vinyo. Kukundi ya chireta Robert ya kula nisetamu ya buku online. Na agena ya mkangida kutebo na bagamba sebo. Nzize. Nevesige ba mugamba ko you skipped the queue. This is gundi ya mugamba mbabazi. You would wait. Mbabazi da yake dola wanga queue to trouble. Na gambo wai. Let me try to skip the queue. Mbabazi ya mugamba. Na ategera tu kie ya tete wukika. So Robert takwese namu wa jambi ofuzi bya Uganda. Abasajja yabatabula why? Ni bagamba omudongo. Ono musajja abale ne bi dreads. Ono musajja abadde abadde omunyu wenjaga. Ya agenda munno bichi bicho kutuvuganya. Ni bagamba tajja kusobola. So campaign ye batandika nayo was to demonize the personality of Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne basindika abantu oyo kino abantu ne bagamba please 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 agenzo okujjeyo abadde mu buli kimuntu kimanyi you can't tell us nothing about him. We know from A to Z. To 11 electoral commission yetu kane printing ane bifande ne bejoza omanyito timba timba bintu mu Kampala na iyo labo kero na kulumunga electoral commission yona ejude ko Bobi Wine ngafuwo mukwebali and still people said we knew that already. We know that you are not telling us anything new. Obo chitegeye and ne tugenda mu kalulu the campaign nga mazo kubiranga agamba kati ngenda kwesimba ku president iyo campaign jiwala biranga now state itandise okumanya ne gamba sajja wadala ati aina amanyi bwegati because Robert Kyagulanyi Ssentamu is not primarily mulimu gogusoka artist kegumu fudde chichakola chichali so okwagala okumukuba tuina kozesa art baba sukuma artists era we batyo nolabanga musajja wafe piniza havi gwe nakugamba ko ba George Mendez musajja oli omutegedde gwa wadobo kuru nga ya cancer kasi asoka baso kera chiwatule ngamba uno wadde omusobola wali oyo pinza havi edidi zona yalinganga zibedamu ne mpola mpola ngatajja yo mutwe mafia so ngazirimu era nolaba ashibaga na mukansa aba race pastor na bakansa aba ni bani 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 abatwalira omukuru nga ifana njokera nga bivuga tuli mu covid nga oli neno nechifananyi enene nechifananyi ero nene nechifananyi nibaga pakati bano ketubafunye noli owekiwatule n'agamba nze omusajja mumanyi yaningizanga mukatuli we kati nga nkubalaga sete de ziyiika nibabawa muganda wange tugenda ogenda mu kalulu kennyini nnyini omusajja n'aregisitalinga millions z'abantu ssatu n'ekitundu ku millioni z'omusanvu oba ezaaliwo b'omunaana mukyeva baine bafuna zebafuna n'embeera gye bazifunamu zesitagala kukola ki kugendamu saagala zigendamu obimanyi njagala kudda waka wange bulungi naye it was a reality check kye nagambye nti gwe in your hearts of hearts omanya mugamba omwana yafunye obukadde busatu n'ekitundu ng'ate twamukubya endobo mayi walo ttiimu okukuba goolo mukaaga naye nga yandibadde kuba kumi na ssatu ogiwadde redi ogisise osezimu nki otema bawe evinga nti kwasebo bakugamira nti ofunye busatu ku mbeere yaliwo kitegeezo bafunye bungi gwengo manye engeri yafunamu obubo naawe otyamu kakati awo nibakitegeera akasajja nti kalina amaanyi kaddala ebyaddala it was a reality check for this government okumanya akasajja ebyaddala kaki kaddala so nibatandika nibaprolonginga fight okusigala nga bakozesa art one uvide kigendulo okusoka okumutta okumutuga naye nga mukumutuga baba wa muguwa mwene ne mumwetugira mugweyambazi baba kuliyetingidde ebibiina ebyenjawulo baba yiye mu ssente mulwana ssente zirika accountability muzizidde kivubi mu maaso eri babagamba musoke muli mukitingize bagendamu ziri private yabagamba kati wano na wano na wano musoke mumalirize entalo nibagamba kiri bwe kika tukole tutya nti mwina kola we muti one edoboso ne bali bajjako two consciousness yamwe ne bagitwala omutwe gwammwe emitwe gyammwe ne mugibaazika ne babiranga bali ku PlayStation nga balina controller mwe mufuuse buli obulogo ye bazanyisa mu timu PlayStation kakati ne baprolongi ngaawo ne babakwasa ekyabwe ne ba individuals abalala bawabuyu waabwe buli muntu kati awulirange yale emutta nga atandika kati bamanyi n'okukolera ebbanja bamanyi n'okuwola bawola omuntu awola nga ye ali shuwa kansoke nkole mulisasula nkuŋŋaanye buli kimu omukulu ogenda mumanyi ajja kuntwala ew'omukulu kati kyekiriwo tosobosanga ngaoli yalazimu kuba n'atandika
kyagulanyi kino kyagulanyi kiri kyagulanyi kiri kyagulanyi kiri nakunganya era ogenda okulaba ngesimu ekubiddwa ngagenza afunye namagama nfunira ku butambi obwo nina wentu alo butambi bwange era katula fingabo abattanye ensonga zizani lukano kachikubulire nabalabi baffe omuntu agenda okukola plan yokuwola eyo mu mbeera eyo namanya baliyo ne bantambi abo bajja kunziramu bajja kunkuba but for because toba na chakula abantu ino basi bula amaaso nafe tu contributing a chamanyi nyo era utambi abo sala asala justifying kubanja lyabo ngibagamba olaba bantambi abo batukuba batuchaisa abantu ebivuta ebichafuna abantu we bityo and it is two way butuna asirika abantu bajja lowoza batufu kitufu kati katuogere kale bafune akamome kale na yenga at least amazima abantu bagategedde so yoyo musajja waffe gravity garrison waboyo Kampala bwatyo yamulemeredde owaye yamusindikiriza go abaddeyo yes twalabye ku kinyonyi abantu bebuuza ekinyonyi n'ente story ki gwe kinyonyi kyagambye eki omusajja abaddenga aleeta ebintu nti ku stage naye abamu baddenga temubiwa attention mu concert yewedde yaleeta ente ente wagiraba ente twagiraba nga talina amu namuguwa ffenna ne tugamba ente olaba eba etambula mu kkubo n'ebuukabuuka wano waliwo enduulu waleekaana eri ku stage mu bbanga yajja ku stage n'emalayo paka eri n'etuuka nga modo wabeera neddayo nga tetiddeemu tekozeemu wadde commotion tekozeemu ki kubanga neegenda logically speaking tolina nte gy'osobola kuleeta from anywhere n'ogiteeka mu bantu abangi ne sound n'ebitaala ebimyansa netakola violence eyo ye yasooka ngambe ente eyo wa tuba tuli awo ku lunaku lw'omukaaga nitulaba akayiibwa akaddugavu sikalabanga mu byaddala njagala gwogezese nga akanyonyi konna kyekyo gwe kiwalaba nalaba ka video nali nvudde nayo naye badde ngamba gwe kola test ewuwe waka wajja akanyonyi mu luggya obeerenga asembera kakola kati kabuuka ne kadduka kala akanyonyi kuli akanyonyi ng'abantu bajja ne bajira ne bayitawo kabula babuuza tugamba bannange naye naye ate waliwo yakuba oluyimba abayimbi balogo tobegattako olaba amaanyi nga g'abantu ng'ate n'omuntu gweyagala okukuba lika okusiigibwa kw'ekisa kya Katonda n'oleeta ebyo byonna byonna tebiyamba era tebyamuyamba akanyonyi kantiisiza ati kakutiisiza kikakola kikaleeta kayongera ku bantukayongera bantu kanyonyi ne ngamba akanyonyi nga kabula kubuuka n'abazinyi nga tekaba tebakatya how come no one even tried to kick the bird no one even tebakalabanga tebakalabanga kamera ze zakakwata wali omwana yakakwata bugwe nga tokalaba wanowekaliwoyogeshoolaba wano tekaliyo kamera ya tresa esobola osikaolaba esika n'obukima olumu nga tukola teyinza butakwata kanyonyi naye nga yoyo musajja waffe bambi nze omanyi abanayuganda bano kyembagalako they give second chances I believe it isn't yet over for Wabuyu he can still pull out some crowd somewhere but he has also to be very conscious ku ngeri gy'amansaamu ebigambo he has to be very careful ku ngeri gy'awakulamu entalo bad enough talina management emuyimbi gwemanya talina management wano yeye manager ye manager yeye signing the receipts yeye fatire ebivulu nachi but had he been under a proper management mu Uganda proper management sizibera bad tano had he been in one probably they would have guided him much better because nayogera kwa kone humble management Xavier nibagamba Xavier lwaki ekintu kino temukirimu because yabadde bamutegeka previously all the four concerts wedda werugogo nibagamba ntambi twatulamuko ku meeting netulabanga ffe kampani yaffe tukyayagala ebeerewo for some time tugamba kino katukyesonyiwe for what he had done before attacking the anointed waliwo akatambika liripazo mukwano gwo liripazo yakulabula ku ntale okutuulako naawe tekikweyinaza nnyo naye nakatambi kadagamba mwami Kyagulanyi purinsipo buli mwaka alina gwasuula wangambye olinayo ku lisiti ya purinsipo baani aba nono tabasuula bebeesuula bebegulira n'emigwa bo ne bagyeyimbamu ye ng'asirise kankuzanyira akantu kano
Olina n'obutambi. Pozi yes. Chikufula ntambi. Basadde bajja bangagenda kutuma ntambi. Yakimanyirawo. Yakimanyinde mujaba musajja waabwe ino. Mm. Anatambulire nnyo kuba obutambi. Mm. Kakati kankuzanyira akatambi kano muganda wange. Tugende mu maaso zanya. Ku mukwano gw'ono gw'oyagala ennyo. Wadde nga yakudisappointing. Tomwegaana, tomwegaana. Rasta mantaba na mikwano mingi. Tomwegaana uno. Teke wano? Teka. Kansoke nkule disclaimer. Mm. Aba uliriza, aba tulaba show. Mm. Yuruna kuruwa lero ne show zindala. In focus. Mm. Mm. Muma uliri. Echendishi njoku panga chiri uncomfortable kubalabi. Mm. Na inga, tuino kuchizanya. Mm. To justify. Bitu gendo kucho gerirako. Mm. Waduwa abantu wama abagama neza nedu. Urashi mtu telaka abantu wama probably aba sawanse umuntu wa finabichi. Mm, mm. Na ye sometimes watu ino kuchikola mugurumi okunyo nyola rwaki tubatu ogedde bye then chinyambe ko mm. okogera benjo okogera mm. nga sivudde mu banga okay yes mm. ayayogedde bwatu omukulu ono soko kwe ku katatu yagera ne mama wa South Africa eh bane omusajja mukambwe ne family ya jikuba Agamu mukambe wa. Okusoko kwe kubatatu. Yagenda ne mama we South Africa. Ah! Yagambe wa. Nga mutwali exclusively empty. Empty. Politically empty. Kecha gulanyi. Nacho kachi bagama anti mwati nkulu. Ech fananyi. It exposed me to kucha gulanyi was. You can't say that. Ngambi politically. Yes, you can't say that it's politically empty. Anti ngambi. Yafuna bubu some millionaires. Yivachia babu mwa. Pana Uganda. Nchechi. Chichi, ebintu ebyalayise bifuna abaguzi bangi. Nali naye for 2 hours nenzira kanengamba Jesus. Ono yayagala obwa president w'eggwanga. Kyewalaba kwolu. Conversation. So yoyo mukuru. That's a lie. Kaso yoyo mukuru. The moment you sit with Bobi Wine, edakiika n'eziba 10. Wobose ne doubt. Ova wate weunya. So that's why agamba nti for 2 hours yeunya. Of course. Ya kwata kumutwe. Obviously. Tachiri iyo. Obviously. This person, Frank Gashumba, is an extension of what we've been discussing 10 minutes ago. Of people, haba ina chibagalo kutega. People, haba ina njala. People, haba sobe dua ewakane mchibira. Naye nga bamanyi wali eggulu lyawe. Okitegedde? Ye Frank Gashumba. Era Zaneru, twakola show wano mwaka guno. N'abantu bankubira amasimu yangamba ntambi wabadde mutuufu. Biwagambye Zaneru. Zaneru bwaita akatambi k'omusajja oyo. Ng'agamba, oba Kyagulanyi Center mu celebrity biki, sebitekeka mu ggwanga biki. Kyayogera kyali kituufu, yes. Naye nagamba nti omusajja ono omulaba y'omu ku basajja essaawa zino abataggibwako adiini yayogedde bisobola okubeera nga bituufu naye ye ng'omuntu alina obuzibu bungi nnyo lwaki nze sikyamuwa matu n'omulundi n'okukya n'ogumu era sikyamuka nnyo newabeera akedde n'awaana Robert Kyagulanyi Center mu enkya after this era nze omu ku bantu abajja kugamba that is nonsense because of biabadenga jakola for the last 7 to 8 years aliye bigambo bye tachaina answer tachaina values za imirirako oyu Frank Gashumba gulaba era kankuka ogenda kunyambako wano ogenda kuvunulira abantu olunaku olwaleero naye agadde embeere a bit ngebintu bino ngawe biri we tubyogera aleme kuneti kanyo Enaku z'omwezi Februari 19 2018 waliriddawa. Februari 19 2018 waliriddawa. Noza nali ku radio. Wali ku radio. New vision popular lwa government. Look bomutwe. Frank Gashumba fraud pub complete. Damn word. Gashumba is battling 16 accounts relating to fraud, forgery and narcotic drugs. Ah. Gashumba ali fraud bwe bufere. Fojare
era ndoza wewu kujingirira kujingirira narcotic drugs ebiragala lagala ebiragalalagala alongside his brother Innocent Kasumba and Ismail Kiyingi yene baganda be bebogedda aha kakati bali ku court kosi yabwe bali mu mateka yes kubisange kasaida ko he was 43 years emisango jamu take counts 10 mukaga ziraino kubiranga adiringa nazo era dabukano kanyonyole mu bantu the trio were arrested in November last year baba arresting abiri ku musanvu beri 17 no following a whistleblower's report nga wali wakubye omulere whistleblower report to the permanent secretary of Ministry of Defense and Veteran Affairs Modiva mu kitongole ky'ebyokwerinda about a group under the cover of a company named Flagship mu eyabantu abali na chi company che bayita Flagship ya chichaba gashumba chino that was planning to fleece an investor disguising as ministry officials abali bagala okuyisawo oba okufera musigansi musigansi investor ngabe fudde abakozi b'ekitongo ba ministry ya defense and veteran affairs prosecution alleges that on September 12th at Tulip Golden Hotel in Kampala, the trio with intent to defraud two Dutch nationals, Colgvan Daitop and Manu Magesikimam. Abasa tuvan. Ii. Kuhote oje waita Golden Tulip. Yes. Ngabagezo kufira aba Netherlands. Obaba Dutch. Babidi. Falsely represented themselves to be Dr. John Mwine. Bagenda mu meeting eyo. Nebewayiriza nebekula kyebatali. Yajjanga ye Dr. John Mwine. Era okuva olwaleero muyite Frank Gashumba aka Dr. John Mwine. They are also accused of conspiring to obtain money by false pretense from the duo. Pretending to offer contracts to them to supply trucks, troop carriers, heavy machines and water tanks among others to the defense ministry. Nawo fere ubera South Africa waji bali babokolera wano. Kati eyo kesi emu engeri gye yaggwamu it will be a discussion for another day naye new vision yawandiika Gashumba new vision si lupapula lwa gavumenti lwa gavumenti kati waliwo no lupapula lw'abakwano be esawa zino aba next media lupapula kyo Nairo Post digital paper yes njagala nkuleetere njagala kulaga omusajja ono nti talina any moral authority whatsoever okuyisa erinnya Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ayagala kumussa wansi kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu talina walabikira wonna wonna nti oba kkooti oba luddawa ng'ali mu misango egyefaananyiriza bwe gityo kituufu taliiwo ne mu biseera biri nga badman yes it never happened but omusajja ono amawulire gonna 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 gamusagadde kujja nago wano agamu gali mu print kuva 2009 Woteka musachinji nyalie. Woteka musachinji. Tararara. Wabata ina gwa fezeke ebya logo buke ebya motoka abaina bayisizzao, abaina banka jayisizzao, abaina chibi ayisizzao. 2017. Eyo we bamukwata emula banga ina mpingu. Mukasati akero. Ngata ene mwansi mu bigere twali yo socks. Ngali mu bigere ne muganda we. Passport ze baya line ngawe pichi livenyo. Ze bali walafiri nje bayita bone supremacy. Wa bone ultimatum. Wa bone legacy. Sajjala linyo wa mupira Jason Bourne yaina passports nga 10 kati Gashumba yakopa Jason Bourne simanyi aina passports eziwerako era nge ebintu bya bafere yabiwona atya engeri gye yabiwona nze nawe weyo oyo na emisango gye simanyi we giwona giringa jya ddini toli manya conclusion yajo nze nawe opapula no Nairo posting nakuzo mwezi Wednesday 1st November 2017 rusoma bweruti on a number of occasions, the top UPDF leadership under Ministry of Defense and Veterans Affairs had received complaints that someone in the names of Frank Gashumba was impersonating them to fleece investors huge sums of money. He would purport to be working as the permanent secretary for the ministry to con various people from Uganda and foreign affairs. He would purport to be working... yali yefula permanent secretary wa mu defense imagine nayo of all things to choose okwefula ate n'ogenda mu kyamateeka nti doctor oli mwine gwe nagambye ate time yali permanent secretary amufaanana ate kati investor abamanyi
ndoza the time you be an investor woli na kasente you can do background research bulungi bali bafunye okujja ko wanoyo investor na yaba mufere why do you go back do what bali bafunya badachi babiri Virgin Van Dyke ndoza nao nezakizi nabo hali bafere nze nzikiriza omuntu gwe bafera franka na yaba mufere because wobo yakale bintu gabiri mu proper channels. There is no way we automate omufere. Omufere ya kusinza koko kumagezi. Neze waka na ozinona. Na wobo ya gala vya amano. Ati wobo ya gala. Nito tishikufura omufere. Gobo inacho ina wobo ya desperate. Amasi buwe chiripo ujiusa. Bafere ya bantu zani. Enda kuzinu wadu wa kubesimu. Hale o wangu desente. Na hati katuwele zebidi. Ntukutere kechi labo chio. Chitegeza na we. O wangu dotia wotavu ganyiza. Chitufu. Ne abafere ya gashumba. Aguza kapa mkutia. Kapa mkutia. Ulira wano. Eh. Na ilo posti bane sibi yange nze ndi ntambi nkuba butambi nsoma bilango nsoma bitambi. According to the Ministry of Defense deputy spokesperson njogera at the time 2017 Lieutenant Colonel Deo Akiki the photo of Gashumba donning a Rwandese military fatigue would be used to fleece investors from whom he duped that he was working for UPDF. Arengo yamba de uniform ye Rwanda. Neku Facebook ye. Ekifananyi kyonga yamba de chambalo cha maji ya chitika nkonga profile picture ye. Ziyakwa ya blocking. Oba alinga agenze eri gondi. Ogende kyankwanzi bakukirizo kwambala mu nga bakusomesa. Kino kyali na cha studio. Photo studio. Photo studio. Uri za gwe story. Story ze zinda myezo. Tugende ku cha ina bullet. Story ze ze ebyo ebizibu byozamba byemalira. Mbadde yala kujira ekifananyi kya musajja. Okijjayo bulungi. Nze kugabye simanyi bwa mara bintu byo kyovola basagala byogerako. Ebizibu byozamba byemalira. Wanolete what I'm trying to portray. We are dealing with someone ali najibu akadis. Iyi kitachatali. Kambuze gwe gwali omuulirize nnyo. Company ye yatugamba simu ka Uganda temwa elimu bakade abana Uganda bamwendo ba 10. Eriruda officers ao ziriruda. Simani. Kubanga CEO wa group ye yabantu abayitirivu ennyo. Yali badenga yomu kwanda basinga kubera busy wano mu Uganda. Naye utamulaba mbya Piero yu ndakumulaba nga blogger ubanga TikTok ali ku TikTok oba ali ku radio. Oba managing time ye bulungi. Maybe. Agamba meeting 30 minutes. Ajabba wa byewunyo nnyo. Sisimu ka Uganda eriri ddawa. Tetumanyi. Bakiba sisimula. Mu 2023 last year. Yagugula nako n'omukyala amuyita Hadija Namyalo. Omumanyi Namyalo oyo wa office ya National Chairman. Si oyo Hajati. Hajati oyo yali apate. Namulaba. Yamuli wapo. Naye ngomanyi kyali kigugula nabo. Atuuka ye muntu omu onaenda baita chief muzukuru ye muntu omu kanguzanyira na akatambi mukama wangu ono sasa na ajati na ya mulomba da kanguzanyira akatambi banaye musajja nga mukama wangu mukama katonda kekano at his residence open omwana wali gashumbo ono wali waka video yali amukaya na kakano uliriza oh a free and fair election ne waberawo ne waberawo a free and fair election. Bobi Wine yakuba Museveni hands down. A free and fair election mu kimota tegera. Akalutiba kabira onakulu wakulonda. Bakabba myaka nga ebiri. Kachogana Bobi Wine okola consultative meetings olobo byakalulu. Bomugana okuyimba olobo yero ki obo byakalulu. Ne boteeka wakalu wakali free and fair. Bobi Wine omwana we gomba akuba Yoweri Museveni kubanga besije successfully awangudde Yoweri Museveni emirundi emeka ebiri. Unfortunately mu Uganda akalulu kano kokubayo akantu kayingidde nnyo mu politics nga omanyi tuli ba entertainment mpasi omwana anadduka kali nkubuulira nti ye muntu ayogera statement eyo leero oli yagambye political input ate wano free and fair tabala byako kujua kati tutwale ki mukulu kyenkugamba ye muntu omu kati yoyo musajja nti era ayogera kino nkya nayogera kiri omuntu abirivingira mu kyagwanyi tagenda kuwangula akalulu era yandika wangu desinakakabba the following year ayingidde mu campaign gye yatuuma muzeyi tova ku main omuntu omu nagaa kubisiza t-shirt zasimanyi zabukadde bina Namyalo Hadija Hadija erisooka
Nze manyi ya ajati na miyalo. Idala mnansonyi wabasiri elitofu. Chamu ingi lide mudiru. Nebetu wala bubinyo. Kubusati. Kubusati. Tujo kila story yeyo. Ndijo kila kustory yobusati. Omuntu aina campaign. Jiba mbidemu. Eya muze itova kumeni. Ngate wagame chagula nyamusobora. Ate ili atembe ita piero yune muhozi. Kaini lugaba. Atenga kugambe eno ndi namyalo ya mumye diru yoba ya mubie because abagira muhozi muhozi agala kujja ko mu 7 ate mu 7 gwa agala je kubira abiri mu kaka kwegamba mongeri enyango omusajja ya abano nya kya kulya abano nya kya ayisawo bibiye era wo belango uliye yo ngo inawa kadeda chikanga 2 bubamu ku bantu bota ina kuleka mu salazo ye franco ne museke wange omusajja toyina muruthoite kukuba kyagulanyi bwoto omusajja ye bintu bya planninga bulungi nnyo for example kyagulanyi lwaki a inspiring abantu bangi nnyo gashumbo oyo I believe singa abadde muntu nti no ainensa aina values aina kwatambulira yali afunye omukisa gabana Uganda okubanga bali bamwagadde nnyo he was someone nze njogera mazima he was someone gwali osobola okubanga owulirizanga ebigambo byolaba birizonetinga n'ebizibu byo nga bantu bamuwuliriza bamutega bulungi nnyo nga bamwagala nege webuuze lwaki essaawa zino tasobola na kwesimbawo wadde kubwa LC wantu wonna lwaki kyagulanya essaawa zino omuntu yali mu music we yakubiranga message gwe zityo essaawa zino abantu ge baagala si gashumba kuba gashumba essaawa zino singa bali Bobi Wine wali singa bagashumba be baliwo nikitegeeza there is a problem ye munono ani basajja mirawo basajja mirawo nga sinamugendako omusajja bane munansonyiwa maya bazanya nyoka nife tuli ba mawulire muzanya nyoka di kakati lwache bye bintu obirese ekisoka beba byereetera mu public singa zane lokere ncha because fena fena je tuwangalira families zaffe households zaffe tuba nebizibu era fena tulingo zambe ebizibu byaffe tubyemalira tetubireeta mu public webali nnyo omukuba mvuna na zari public kati gashumba famire ye ebizibu yalemererwa okubyemalira ngo zambe nabireeta muki mu public mu public yakola kyate ali mukuba kyagulanya nti ali politically empty kati ono naye mulala ali empty uliriza ekikulu musajjawo kati ofunye omumwa Sifo njama mwimwa. Urukuba nina uimba kutte. Ndavi la darango zambe vizibu vya vye marira. Uwe uli vizibu. Oh, embuzi zeka. At his residence open. Omwana wali ya kutananda. That's what I did to Sheila. Wachuli. Sheila tu kwa tiyo kusula montebe. Mkuu chezi zaba ni watena wa kusula. Mwereke kisenge chiwa. Yabiyogira. Abiyogira inagwe yali abiweleza kati oli. Ya biteka ku mutimba kanu nache ngendo kugusa ata my parent I also consult widely oyagala kusula utawulo a iyo tawulo sijaga kale bino bibiye kubakati soko kwe kubatafira gena ne mama we South Africa bibiye wono yeli ageza na kosi yeli agenzo kusoma yali au yali kushyo nga yabye yogerera fatu bena muchachi nkebana no mkwa wana muza chino chichi nesirika Nimbo hili. Nimbo kubila mama we simu. Nangamu nimbe guachu kabada baine mirembe. Ulira wana wadako. Chita keza kwa msajyo zimba chino, echikazi chikora mechi. Chikora mechi. Saja bleke. You get it? Ya tulesi. Osula wota uro. Ya tulesi. Golino kubango uri civilized do kumusinga. Yeno shokari ya biogela kumpeo. Nchwa omusajja wotu kile no kumpeo. Sama wale wo family we kukwata katu. Family ya reku kuteka katu no unga. Kati wabanga ise mu bintu ngebi chengamba my point was obato ina moral authority kujaji nga kyagulanyi mu nsonga yonna gwengo ina nawe zikulemyo nga ntono bwezit za munyumba yo nengo zileta ku public nti wanu zeono nsonya shira mukwano gwange nyo na ye omwana nokere chano gaga next ed I use a passport mamu use underwear abichi then 10 years later bendo bekutabuka ko odie zivayo zezo mwana atakola chino mwana bichi bichi tokereze ndi ebintu byatabuka amsajja omusulide onyo tawulo kale kamweso nyo tugende ku mukwano goli eyatudde na atula amsajja mirawo sajja mirawo ada wala yo kugulure bagamba wandu te wali mvule nagu ono basajja mirawo chicho museveni chakoze abantu baffe awatu wabatusiza nze nalabye oyo guy once the intellectuals nga baliko ba intellectuals bambi they were once considered nalabye oyo guy elites of this country ebyadala nalabye oyo guy
sanyize nagetinze depressed gwe kenyine nze nganze because bine bintu bya media those are the people you looked at some time kyo musajjo na akola kino when I say man sitting in mad acting a fool I was devastated that is what I can say about the video nadala nga obaddo waliyo mumanyike emabega ngamba now what he was capable of doing, and then now how low can a human being go that is what I is so go walabiechi in a quest of getting something to eat President Museveni has made our people those we considered elites intellectuals big brains of this country scholars artists now to become what you're seeing right now do those people ever sit down ne bagamba tulina abantu betwa inspiring to be something oba to do something whereas we zokwa twali tubalimba but I believe abasajja abo bayogerako ne ba inspiring ako ba politician abamu ne boogera ne ba inspiring ako ba investor abamu ne ba inspiring ako abantu mu kyale eyo do they ever sit down ne bagamba how will these people look at me today? I think they do but then there is a saying that goes desperate times call for desperate measures. So they are in desperate times, the sours, you know. So the measures they are doing, they are also desperate. Because as you asked, how low can someone stoop to do something like that? If you said they had enough in dollars on Azona, Ufunanga would be no mania chicha item. Those people, she buy item sours, you know, Basana Kusavida. Basaja Mivule, but Frank Gashumba, but Wabuyo Gravity, Ufunanga would be the name of a Savide. Ntiene mbeda fena fena mwetutambulida na hii bate ya weli machuwasi. Because if tituina chiamanche tuina monseno na hii tustuwasigaza chiba itensa. Ntambili mba nide nusu lukumi urunako, I will be contented. Mbeda nganza wefunide. I will be. Kwa tachiro oleksi. Chikupo chacha inewebaka. And you come back and you hustle and tussle for another day. Other people tibasobola. Ochitegeera so ngawe nkugambye nti Robert Chagulanyi Sentamu is a milk card not only to just politicians is a milk card to other people abachitegeera nti osobola n'okuba n'okuwola kati akalulu kasembedde yatewe wonya kutandika nga November bantu bangi ku platforms ez'enjawulo bagenda kuvaayo okukubira ng'episi ya Sempa nga bakuba Chagulanyi bubi nnyo nga bali mu kuwola bbanja n'okwetega Kozi batandise n'okuwola okuvuma kigambi akuwola y'ebivumo anze mbawoze yakatambika munda biranga ddala bubiri abiri mukana kyogendo genda eri nga kuka kusookayo nga bagamba oyo muleka akoleki muleka ayitewo kati beebo naye nga bombi batambulira mu lyato lirimu naye nga lisinkinga musajja Mivule Frank Gashumba ate bona bona bakola nga kushoye now look at them what they are saying and what they said 10 years ago kibinyo kankubuuze sebo waliwo olwaki njogedde akantu ka gundi oyo babadde bamuvuma masajja mirawo nga bamuvuma but there is a TV kuliko omusajja gwe twawanga ekitiibwa nga yambala galubindi ng'ayogera n'omulaba noga musajja gu yayogedde is it Bobi Wine's problem oba it is their problem okubeera nga omusajja bakiyita yabanyalisa bakuyita kunyalisa balina ekintu kye bayogera mu lulimi lwa ghetto okulabisa omuntu naggwayo I see everyone acting a fool definitely and they are confident it isn't Bobi Wine's problem it is Bobi Wine's invincibility invincible you cannot penetrate tusola chimenya so Bobi Wine's invincibility abalemye yes yeretera abantu acting the way they are acting in trying to break him down yet they cannot bakubye kisenge bakuba kisenge nze gambi timu ya Arsenal njujukira ompira gwaliwo 23 wa November gwali ku Emirates Stadium timba jita Middlesbrough yekulembera golo 3 kwemu tugamba Arsenal kulune ekoze eki kulune ewedde abasajja gye baava Dennis Bergkamp Robert Pires Thio Henry Frederick Ljungberg Lorraine Mayer Patrick Vieira yali Haibare sorry Haibare nebaziyisawo nebakuba goal 5 midos bwe yamusajja ya muhitaji Jimmy Floyd Asoba inamula yali ya muhitaji Job nga batebye tusanyuse wo it was invincible so consider amanyiga Arsenal the invincible season yeyo the unbeaten
Kyagulanyi gaina is very invincible. Nti bayita in all corners. They are using politicians now balumu balaba sawa zino. Bampugo balabye, babedi bani ko balabye. They've used the media stations, zinabba so zirabye, zibabba so zirabye. Okitegeera, they've used the print media. Obalaba bonna. They've used the artists obalabye bonna. They've used the bloggers obalaba wonna. They've used each and everything. They've used the police. They've used the army. They've used the all defense mechanism and whatsoever to stop Kyagulanyi. To stop the guy. But the guy, the guy has become a guy. Robert Kyagulanyi Ssentamu has become a guy. I don't know obas omusajja yavawa. Robert Kyagulanyi Ssentamu wavawa mkwano. Ave atubulire nyaba. Where did you come from, you man? The man is what I feel unstoppable. He had Denzel Washington. Manu was a film on Walaba film. Andy Zambayan Bala in Nagamba. The unstoppable nga engineer train. Engineer Ghana, ya train or Kusiva. Training at the Sobola Kusiva. Pakaneto Mila to Medaban to Bonabona Power Film Kuguaku. Kati Bobby Wine is unstoppable nga engineer train. Aringa Sirim, Bandit was a vowel. Alimu 24th hour alinga Black Jack Uganda's Jack Bauer. Alimu 24th hour. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Alinga Sirim banji bebu za yavawa. Esawa zino Sirimu yavawa. Mbo yavamu nchima. Atenchima. Nchima zaale senesu. Bajita M-Pox. Kuluma. Yo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Acha kuna miyabanji. Acha abantu banji bachagwa kuruwe. Carriers nji zichagwa. And the irony is, he doesn't do anything. Because when I provoke a fight with you, I expect Zanero to return back, to turn back nango nkube. Mbo uinjagara, mbansu wilo gena donziliza. Uoleka boti nota nkuba. Nenta mbula mba mfuruma wali nifune vizibu biyangi. Na umula labu watu na kuba. Nenga buya afuruma geti ya watani kufune vizibu. Namba Zanero wana alike echintu echidala. Alabi kari inechi nyonyi. So but ya kule sena mbaja ni bamu kuba left fight and sente doba ulida. Tazayo. Chona chali. Obaba tusindikira musindikire Katonda ngagwa tusindikira Robert Kyagulanyi Ssentamu mayi mukama Katonda. Watusindikire ekintu ekiganye. Kasajja balemeddwa. We don't want day in focus with Frank Ntambi, the juggernaut wa Mbayokeza every Tuesday kwetu banda. Mbadde nakubulira Uganda Cranes. Uganda Cranes. Mpola. Tujimalirize nayo. Yes, tujimalirize. Ekisooka olunaku lwa jjuka. Tuyitawo. Tuyitawo. Obata tunatuka mukubala. Tetunatuka. Na ye, African Cup ye tucha sobola. Sawa zo tukulebile obono wa febuna. South Africa zanya ndoza unakuruwa leiro. Gwayo nebe guwangu. Tuwa tusigala kubone lebuna. Ne bibinja vya katandika. Ye gwazo nileko. Nana vyo nonana. Hata alikuyuga alikuwe ya potentebe. Biaze biti ya Kameruni. Kameruni ye genda kuzanya I think Zimbabwe. Kameruni ye inebizibu vya yote chachaliza waka. Kameruni ye chachaliza waka. Tuwa inebizibu nga tuchaliza Zimbabwe Cameroon Zimbabwe ye ine bizibu tachachaliza waka ngana fwe twa ine bizibu nebye chisa nga tachachaliza waffe African yes. problems yes nemba de gamba zimba Uganda ku mpira gwa jjo twazanya vele comfortable ntwe ninga goluza fe bili kubwerere assist ya Alan Okello ekibalia cha Bruno Fernandes si Odegaard Bruno kati yabi kuba akubanga Ricardo Charisma omujukira ekibalia omwana nateko mpira mukatimba kugwe South Africa twali tuguina mu tano nga tuguwangula naye nga womanyi ne tulaga yamu ne batukuba naye nga olaba asaba zino Uganda is playing much better football singa tuli ku mukaga singa tuli ku mukaga twaise koda yes omanyi Uganda buli wotegera nti Uganda badde esamba waliyo gompira ogusemba ntandiko gamba senga gundi akuba gundi nakuba gundi awo nga manya Uganda Cranes ebadde mu mpira kamalize kasuku katono so Uganda Cranes yeyo mu kibinja cha World Cup tuli mu teams ziri munana oba mukaga oza ziri nga mukaga bawo olaba ya Algeria ichikulembere no bonero bona Mozambique obonero buta Algeria obonero mwenda mu mpira esatu echa World Cup Uganda mweri Mozambique nabo obonero mwenda Botswana obonero mukaga Gini mukaga Uganda mukaga wano betakako wino omu tuli mu kyakutaano echa World Cup batwalako omu teams mwendeza Africa jukira zigenda kubera America Mexico ne Canada ne this time 48 teams not 32 kandi tuli mu tulina mukaga twakasama mpira emeka mpira ena tubuzaye emeka jiwerako
ekitegeeza tukyasobola kubanda abo mukaaga tuli bangi tuli bangi abalina omukaaga abamwenda bali babiri otugo batuba tuweza mwenda naye ejo kikyaliko naye bwe baagala omu Africa yakufala ttiimu zi kkumi mwenda zigenda yitawo nga eziwangudde buli kibinja ebinja biri mwenda then ow'ekkumi agenda kuvamba best losers abagenda kuzanya playoffs bagende kusema bagende ku final ate bagende ku playoff ya confederations tufunayo ttiimu eri endala biwanvu tulina kukulembera bukulembeza ekibinja kino kizibu then kino ekya African Cup tulimu ife tukulembedde mulimu South Africa mulimu Southern Sudan mulimu ne Congo Congo erina busatu Uganda buna South Africa kamu Southern Sudan zero bituba tu keeping it down nga tusobola ogende South Africa ntujjayo obubonero akabonero kitegeeza wano enamba tubakuba ntugende Congo simanyi kuyinza obeera omuzibu naye Southern Sudan olina making sure nti ojikuba omwanda awe no wano bo ababiri baba bayitawo kuba Southern Sudan era eringa Uganda Uganda yamanyi nnyo nayo ngamba locality kusala busazi boda tujaloza tutute parliament eggulu tukakuba naye nga olaba squad ya ene obudde bugenze nani yaga Dubai samu squad ya fene jibasambira naye olwakadde moyo team oyo mwana amwagala nyo alani okero alani okero then Rogers Mato eggulu ya kube ya eringange ya center Rogers Mato mwebali oteba plastics bwabadde yo mu VIP Mbona wansi kutafu. Mwebe batu ulako. Mwetu inao mnangi. Wachi tulina kutu ulako. Nuna kurajua lea msanyaze gavude kwa mchisao. That is the effect of corruption. How. Kasamu gano kule. Yaka ya wedeko. Kasamu gano kule. Ama watu ya wadeba back sharing ni wagamba. Don't blame this on corruption. Amazonyaze gagenzi. Gagenda gatia. Gagenda. Ngawe gagenda wa. Anna. Anyway. That is Uganda anyway, for you. Anyway, abana bonga bo just kubaza amanyi. Mpira baguzanyira ddala. Era nine suubi. African Cup yetu genda genda, World Cup ya inzo kubira omuzibu zibu na ddala Nigeria yeyo. Kale, Focus 360, we out.